Parliament yabadde yitiddwa okuteesa ku nsonga ez'enjawulo eyabusinga boogedde ku nsonga ntono ddala olw'omuwendo ogw'essaliro obutabaawo. Mu kisenge omuteesezebwa abaka baliti basukka 20 nga baminisita kuliko ssaabalizi wa gavumenti Frederick Lwindi yeka. Naye ekizibu kibadde ku sayidi yakusinganyo ya gavumenti kubanga emirimu egisinga zibadde ministerial reports and committee reports by chairman and both in the entire cabinet was not there apart from one minister Lwindi. Ndowooza twabadde wo communication ya wakati executive ne parliament ngo ombwire bwo bwenyine obutuufu kubanga fena twavudde eri waguru mu cabinet room nga tugenda mu parliament twaweebwa ekisanja ekigwako mu May n'olwekyo yadde tewayitamu oba ng'omubaka eyalayira olina okubeera wano mu parliament n'omumaliriza omulimu gwe baakola. Muhimu kuyali balina okuteesaako kuliko alipoota yakakiika kavunaanyizibwa ku bitongole bya gavumenti ng'ebisinga ku bitongole banoonyerezaako bali tebabiteesangako. N'olwekyo ababaka abasinga obungi bali mu byalo bagenze kulonda kubanga nabo abasinga obungi balonda mu constituency zaabwe. N'olwekyo ensonga lwaki palamenti leero tebaddemu babaka. Ddira abantu abayise mu kawulu ne bagwa naye ate ne basigala nga bakyafudde mu palamenti yali mistake nene kubanga nange singa akawulu kano saaka wangudde naalibadde ndi ku street nga noonya mulimu tonsuubira nga noonya mulimu mwenajyafiiza kuwerera baana nti ate ntule wano ntandika okudibetinga ripooti za palamenti. Wano Sipiika Rebecca Kadaga asusse kulabula abo abayisemu kuwa palamenti n'abakadde nti bbanka zatandisedde okubakubira essimu nti zibawolese nabo amagezi obutanyigira mu kwewola oba wakiri babiviireko ddala. Kubanga wano nga palamenti luli ababaka babadde basalwako ssente ne zisasulwa banks commission yakijjawo kati buli mubaka bw'aba yeewola ssente yeewola ku lulwe era bw'aba azzaayo azzaayo ku lulwe palamenti ejja kuba na buvunaanyizibwa bwonna busasulira mubaka oba bumusala ku musaala gwe wa banka ssente. Rachel Nakasi yakusakidde Green ku Rwabukedde TV.